simanyi lwaki nayogera mbu nina siriimu sijjukira kipulaninga sijjukira mu memory yange mbu nali ngenda kyogera singa nasigala mu church we nali mu church. I stayed in church when I was in church. Kubanga bye nali nnoonya byonna mbifunye naye ate siina nnyo kyenfunyeemu. Byonna mbirabye obwenzi mbukoze omwenge ngunywedde endongo ngikubye ennyonyi njirinnye sirina nnyo kyamaanyi kyenfunyeemu. Ndi mugagga ndi Bill Gates nkwenkana ssente nfunyeemu ki? Emyaka gyange gyonna gye nnoonye nfunyeemu ki? Ekiringa ekirungi kyenfunyeemu baana bange. It is the final channel Zanel alongside SPV Graphics. Of course nga tulinde ku mukutu guli ogwa Half Cloud nagamba ye app joinzo teka ku simu yo n'ofuna amawulire gonna okuva mu nsi yonna. Story eriwo kati ya mukulu Kats. Sirina bingi nnyo byakwogera okujjako kugamba nti Kats UN yamufunye abeera ambassador waayo agiyambeko mu awareness, public awareness ku bulwadde, ku kukozesa ebiragalagala, kuyamba abavubuka mawulire gasanyu. Yes, munaku oluusi muyinza ovaamu essanyu. I think Kats singa waawadde essanyu eno mu entertainment, because I'll tell you he has been a very great MC. Nga waawadde essanyu mu entertainment, ensobi zonna ze yakola ndowooza buli muntu yeetaaga okusonyiyibwa. Ffenna tukola ensobi, naye kati waaba asazeewo obulamu bwe n'abuwa papasi n'agamba kankole ne UN nziize abalala, because baana bangi nnyo abatunulira Kats n'agamba njagala kuba ng'oyo. Wabazza obbagamba nti yes buno obulamu bw'oyagala naye nze nagwa mu nsobi zino gwe tozigwamu, osobola obeera kino kyendi but in a proper way. Ndowooza ebeera papasi nungi nnyo Kats gy'abaddiza eri eggwanga, and you always be a hero. Tulimwogerako era ne tusaba awangaale n'omulimu ogwo agukole bulungi nga wakoze mu entertainment, ashapinge abaana abo abato abayingira industry entertainment, okubeera nga akulaga nti yes osobola obeera kino but this is the proper way, tokola nga nze bwe nakola. Katuwulire Kats nga ayogera ku nsonga eno. By the way, UN in good faith, me I'm willing to work. I'm willing with all my heart. I will leave everything I do in life to do this mission to help the youth of this Uganda. Sikirina mubuzibu ekyo. Kats agamba yejjusa olw'obulamu buno bwe yakyuzinga okubeeramu. N'agamba naloota nga nvuga emmotoka ninnya ennyonyi ndi serebu byonna mbifunye naye essanyu sirina. N'agamba kyasinga okwejjusa kwe kuva mu chaachi, kubanga bakatisi balokole yakulira mu chaachi nawe yagendako mu boarding school n'alaba obulamu obw'enjawulo n'agamba kangobe buno eno bayimba bagenda mu disco bakola baki kyatamanya nti yali abula kati gye yafunira obulwadde. Kati yejjusa agamba bino byonna bye nali njagala kubeera sita nenfuuka sita, nali njagala olinnya ennyonyi nninnya ennyonyi, njagala emmotoka nenninya, abakazi nyenze nennyenda, naye byonna mbirina bye nayagala n'ate ennaku gye nnina ennejjusisa lwaki nava mu chaachi, kuba byonna ng'era mbifunye era siri musanyufu. Kats kennyini annyonnyola. Singa nasigala mu church we nali mu church, kubanga bye nali nnoonya byonna mbifunye naye ate siina nnyo kyenfunyeemu. Byonna mbirabye obwenzi mbukoze omwenge ngunywedde endongo ngikubye ennyonyi njirinnye sirina nnyo kyamaanyi kyenfunyeemu. Ndi mugagga nfunyeemu ki? Emyaka gyange gyonna gye nnoonye nfunyeemu ki? Ekiringa ekirungi kyenfunyeemu baana bange. Kats era annyonnyola n'agamba yadduse mu ddwaliro gye baamuteeka n'atagenda wa Chameleon Baby Wine Bebe Cool kuba wadde bonna bakwano be, wabula n'addukire wa Pastor Bugembe n'agamba emba munsiba nga mulowooza ndi mulalu, munteeka mu malwaliro nga mulowooza ndi mulalu. Omulalu yandiddukidde mu bali abayimbi ne wagamba baabana bamwonoona. Yaddukidde wa Pastor Bugembe n'agamba wemba nga ndi mulalu nga nasobodde okukola decision entuufu nti nzirukire wa musumba kuba manya abalokole si balalu. Era Kats annyonnyola teri mulalu addukira mu chaachi, omulalu addukira wa Chameleon Bebe Cool Bobi Wine, kubanga bonna bakyali bange mbadde nsobola okgendayo, naye omulalu atali mutuufu addukira mu bantu batali balalu, abalokole si balalu. Born again are not mad people, that's why I ran here. Kubanga bava kunda bana Bebe baligambye wuuyo amunyweseza omwenge amwonoonye. Bava kunda bane Kamiri baligambye mulaba abamusuula eddalu, kati wano ke kati kanfune kye boogera wuuna ansudde eddalu. Now here is the man who is driving me nuts. Twagala okwebaza omukulu Pastor Wilson Bugembe kuba eno interview gye nkuwa mbadde ndaba ku service gye yabadde alina, era kati yalina Kats
mu butuufu njirabidde essaawa namba nkumenyeddemuko bye ndowooza nti biri important, saagadde nnyo okuwanvuwa, naye nga all credit goes to Pastor Wilson Bugembe olw'okuba nti yasobodde okubeererawo katisi era n'agamba kati ali mu mikono gye, yenna amwetaaga amunoonye wa Pastor Bugembe yagenda okuba nga akwasaganya n'ebyamateeka na famire ye balabe katisi wayinza okubeerawo. Nga tweyongera maaso, katisi agamba kyasinga okwagala mu nsi era ekyamuleetedde obuzibu nti okumutwala mu ddwaliro eyo n'abanga omusibe, era amalwaliro gaba ne visitation days, tewali yagenze mulaba, n'asaba essimu asikaali akubireko mukyala we n'amugamba fiye nawe wanvaamu fiye n'amugamba naakajja emirundi ena nga baŋŋaana. Awo katisi we yategeeredde nti kati wano bwe mba mugaana fiye mulina ne kye munnoonya. Yeebaziza nnyo fiye okulabirira abaana, n'agamba era kasita yazudde nti fiye ajja ne bamugaana, awo yabadde alina okuyiya engeri yonna gy'atoloka. Era nze nzekka mu ddwaliro lyonna gwe bataakyalidde. Kati leero ne ŋŋamba asikaali, you be my friend and help me. Oyo ye yasinzo kikyankalanya. Asikaali bwe mugambye give me 1 unit my brother, nkubira fiye ne mugamba weerabira gye banteeka wankoowa wankasuka. Naŋŋamba naakajjaawo emirundi ena nga bangooba ne ŋŋamba kiki? Kubanga yakozezza abaana, yamanyirira omwana mulwadde n'omwana ali eno n'omwana ali eno. That was yesterday. Nenguma nenkaaba amaziga gange bw'omu ekiro. Nengamba we bati famire yange bo bantikka ne bandeeta wano, siina wadde sukaali, musaba neiba, sabbuuni, toilet paper, byonna nsaba bisabe. Nengamba kale yeekokoddemu kyaliiwe Douglas olw'embeera gye yamuyisaamu ey'okumutwala mu ddwaliro nga naye yakulimbibwalimbibwa. N'agamba ekyo kyalinga ekimuswaza, naye bijja kuggwa. Naye nze ndi mulalu, tebasobola kwogera nange, kyekinnuma. Waliyo yankubirako essimu ne mugamba vaako, saagala kwogera naawe, mwokunkolera ku makya ne munteeka mu kiyumba, temumanyi bwendi, temumanyi bwendya, temumanyi bwensula. It is the final channel. Sirina bingi nnyo byakwogera okuggyako kugamba nti katisi UN yamufunye abeera ambasada waayo agiyambeko mu awareness, public awareness ku bulwadde, ku kukozesa ebiragalagala, kuyamba abavubuka mawulire ga ssanyu. Yes, mu nnaku oluusi muyinza ovaamu essanyu. I think katisi nga waawadde essanyu eno mu entertainment, because I'll tell you he has been a very great MC. Nga waawadde essanyu mu entertainment, ensobi zonna ze yakola ndowooza buli muntu yeetaaga okusonyiyibwa. Ffenna tukola ensobi, naye kati waaba asazeewo obulamu bwe n'abuwa papasi n'agamba kankole ne UN nziiza abalala, because baana bangi nnyo abatunulira katisi nagamba njagala kubanga oyo. Wabaza obagamba nti yes bwe buno obulamu bw'oyagala, naye nze nagwa mu nsobi zino gwe tozigwamu, osobola obeera kino kyendi but in a proper way. Ndowooza ebeera papasi nungi nnyo katisi gy'abaddiza eri eggwanga, and you always be a hero. Tulimwogerako era netusaba awangaale n'omulimu ogwo agukole bulungi nga wakoze mu entertainment, ashapinge abaana abo abato abayingira industry entertainment. It is the final channel, Zanera alongside SPV Graphics. Of course, nga tulina omukutu guli ogwa Half Cloud. For now, I can say we are out.